Director, you are welcome. Ekitongole kya KCC nga kiri wamu n'essomero lya kitebi SS bagunjawo eggunjuliro ly'abaana abatiini abalenzi n'abawala buli luwummula. Guno gwe mulundi gwali ogusookedde ddala nga ssenkulu w'ekibuga Kampala Dorothy Kisaka yali gguddewo mu butongole olwaleero. Today, 4 December 2023, Kisaka akuutidde abaana bano okumanya omuwendo gwabwe nga kino kyakubayamba okutuukiriza ebigendererwa byabwe. Oli wa muwendo si lwa kubanga olina boyfriend, olina essimu eya bbeeyi oba ki, oli wa muwendo kubanga Mukama yakutonda ng'oli wa muwendo. Omubiri gwo gukuume nga gwa muwendo, teweewaayo eri bulenzirenzi busajjasajja obukulimbalimba. Kuuma omubiri gwo kubanga ky'omuwendo ky'olina eky'amaanyi. Ono abakunze okutambuza enjiri ya smart system mu bitundu byabwe gye bava okwongera okukulaakulanya ekibuga. Omuwendo gw'abayizi okuva mu masomero buli lukya gweyongedde nga kino kyekimu ku byabagudde essomero lya kitebi SS okutegeka eggunjuliro lino. Abaana abawala okusinga ennyo bafuna embuto, babasobyako, oluusi ssente tezibeeramu mu famire, oluusi wabeerawo kino oba kino oba nakiri ekibaziyiza okugenda mu maaso mu ssomero. Kati ffe twagala guno omukolo oba kampeeni eno gye tutandise yankolidde. Omwana yenna oba yava mu ssomero oba tanavaamu. Abazadde abasinga twefudde bizi, tunoonya ssente n'obuvunaanyizibwa bwaffe ng'abazadde okwogerera abaana ffe n'obabuulire n'okubabeererawo netubeera nga tetubulina. Kati abaana ne batwala omukisa okubeera nga ba breaking innocence. Haji Muhammad Kamulige yakulira essomero lya kitebi SS abategese kino ategeezezza nga bwe bategese kino olw'abazadde abatalina budde bw'abaana ekiviiriddeko abaana okwonooneka. Nini twagikola nga tugijja mu reports ez'enjawulo, nga tuzijja amasomero ag'enjawulo. Statistics tuyinza obutaba nayo, naye kyenjagala omanye mu experience yange ng'omusomesa ate mu ssomero erina abaana ab'enjawulo, abaana bangi nnyo abatasobola kutuuka gye balaga, kwe kujja ne kino. Okubuulirira okuyigiriza abaana emirimu egy'omu mutwe bye bimu ku bisomesebwa abayizi bano abavudde mu masomero agatali gamu. Abaana bano balina hands on experiences naddala olw'eggulo n'ekiro mu bintu bye bakompitinga, bye bavuganyamu okusobola okubeera nga bajjayo n'okuvoovinga ebitone byabwe. Tuteeka abaana bano awamu ne tuyita abantu ab'enjawulo ne basharinga nabo experiences zaabwe ez'enjawulo bava mu bbanguiro muno nga kibakyusizza. Abaana ab'obuwala abasoba 400 be beetabye mu kugunjulibwa kuno era nga bano bakomekkerezebwa ku lwokusatu lwa ssabbiiti eno, ate olwo abayizi ab'obulenzi basomesebwa okuva ku lwokusatu okutuusa ku lwessande lwa ssabbiiti eno. Abasomesa abakugu abagunjuza abali ku ddaala ly'ensi yonna be baleeteddwa okwogerako eri abayizi bano basobole okuganyulwa mu budde buno. Waliwo omulenzi n'omuwala abaleeteddwa okubeera ekyokulabirako nga bano baali bakozesa ebiragalalagala ekyabaviirako okusubwa omukisa ogw'okusoma. Nali nsomedde masomero ga kyalo naye ndowooza n'amagezi era gaali ga kyalo kuba nasangamu bagezi ojja kugamba nywayo gwa kofi ofune otulo, nywayo ku kofi ofune bayibo. Nze natandika nga manyi buleeta bayibo, kumbe ngenderera. Ekirala bw'oba teweetegedde mukwano gwo buli idea gy'aleeta oba yino gipiikinga kuba